kweno somerwa wamma obulamu ne bukawa engera ne kulumira ng'olwazi n'oyita nga tewalya kuyamba obulamu olaba bugenda n'osalawo ekiba kibe noyiya ku kano noyiya ku kali opangirire ozimbe fyuca naye biganye. Terran Studio. Mulimu obulamu mulimu essuubi mu Yesu no Yesu mwekwate ebyalema abasawo bikulemye naawe bimukwase Yesu mwekwate tosuubira kufa suubira obulamu mu Yesu no Yesu mwekwate tosuubira bwavu suubira obugaga mu Yesu no Yesu mwekwate tosuubira geyeena suubira eggulu mu Yesu no Yesu mwekwate tosuubira kyalo suubira ebibuga mu Yesu no Yesu mwekwate tosuubira mabanja suubira okukola mu Yesu no Yesu mwekwate waliwo ebiseera nze bye nzijukira muli ne neebuuza awo nayitawo ntya ennyanja y'ekyanga eryato lyamenyeka abangi bakaaba naye twawona bwe twamala okuwona ne tutuuka emitala wamma ne tumanya bayitayo merita kupa bwajoza eryato toko twekwata ye Yesu waffe atabbira mu mazzi atumala ffenna ayamba bonna alokola bonna omwe wakuyamba. Mulimu obulamu mulimu essuubi mu Yesu ono Yesu mwekwate wekwate ku Yesu osomoke endwadde ofuna okuwona Yesu mwekwate wekwate ku Yesu osomoke geyeena oyingire eggulu Yesu mwekwate wekwate ku Yesu osomoke obwavu oyingire obugagga Yesu mwekwate wekwate ku Yesu osomoke amasabo oyingire ekkanisa Yesu mwekwate wekwate ku Yesu osomoke okunyomebwa ofune ekitiibwa Yesu mwekwate Yesu mwekwate munange mwekwate nze namwekwata Yesu mwekwate Stuart Production. Obulamu lugendo lw'entambula nze manyi ndituuka mama tonsekerera mukuba nsiranye manyi ndituuka mu magenda gange Yesu wange ataddewo mukono okumpisawo empita wazibu bwe gyoyita embeera gyendi ye bwayita obujulizi manyi ndituuka manyi nditulira obulamu madaala tuba twambuka abalala baka tosekerera lemeddwa okulinnya obakkirira abalala bawanukayo buwanusi nga ffene ne batikira wansi gwe nooseka mbukuba wamala naye wuliriza oyalemeddwa okulinnya manya kino nti kyalaga wanene ejjabo libomaze okwatika omanyi ntobatya lino naye abantu bomuyambe lino naye abantu bomuyambe abantu bomuyambe tuli mu lyato muyambe bantu bomuyambe muyambe mulimu obulamu mulimu essuubi mu Yesu ono Yesu mwekwate wekwate ku Yesu osomoke endwadde ofuna okuwona Yesu mwekwate wekwate ku Yesu osomoke geyeena oyingire eggulu Yesu mwekwate wekwate ku Yesu osomoke obwavu oyingire obugagga Yesu mwekwate wekwate ku Yesu osomoke amasabo oyingire ekkanisa Yesu mwekwate wekwate ku Yesu osomoke okunyomebwa ofune ekitiibwa Yesu mwekwate Yesu mwekwate munange mwekwate nze namwekwata.